Omuyizi w'essomero omu afiridde Mukabenje ka motoka atabasiba 20 ne babuuka n'ebisago ebyamaanyi ddala motoka mwe badde batambulira bw'eremeredde omugoba waayo n'erindigula ku ttaka. Akabenje ako kagudde ku luguudo olwa Kizimbate oluva e Kamubizi Kitagate motoka namba UBQ Luka agachenda mwe mukyo ekika kya Mitsubishi Canter ebadde yetisa abayizi b'essomero lya Ntunga mu secondary school bweganye okusiba n'eremeredde omugoba watyo n'erindigula ku ttaka. Kigambibwa nti dereva abadde wayo bw'ategedde emitawana egigudde n'alamaani geganye okusiba motoka agibuuseemu n'adduka olwono neyiringita yokka okutuuka lw'egudde ku ttaka. Okunoonyereza kwa poliisi kulaze nti abayizi bano babadde bagenda ku mpaka za mpiira gy'amasomero nga zibadde ziteekeddwa ku ssomero lya Kyeyizimbire Secondary School mu disitulikiti y'Eisingiro. Omwogezi wa poliisi ebidduka mu ggwanga Michael Kananura ayogedde Kabenje kano. Emotoka yabadde ng'eva ku ssomero erya Ntungu SS yasimbudde ku ssomero eryo saawa 2 ez'okumakya nga yeetisse abayizi 3 n'abasomesa 8 abona wamu nga bantu 41 be babadde ku motoka eno. Era omugoba w'emotoka bwe yatuuse ku kifo ekyamanyiddwa nga Kizimbate n'alemererwa okubanga asala kona eyabaddewo n'ava mu motoka motoka najireka nga etambula yokka. Era poliisi y'ebidduka yasoseewo wano n'esobola okubanga etwala bano abakoseddwa mu ddwaliro ayerukulu eriyembala Referral Hospital okufuna obujjanjabi ate n'etwala oyo eyafudde era mu mochare embalala Referral Hospital ate n'emotoka eno yagudde mu Kabenje nayo n'ebanga etwaliddwa ku poliisi enkulu eya Isingiro. Okunoonyereza kulaze nti abaana bangi mu masomero okuviira ddala ku primary bakwatibwa ebirwadde eby'obukaba ate ne batafuna bujjanjabi ekivuddeko abamu butasoma bulungi. Ekibiina kya National Association for Women Action Development NAWAD kizudde nti abayizi abawala mu masoso g'ebyalo ne mu bitundu eby'omugotteko mu bibuga olw'obwavu obubakoza akajiri abaana abo abasoma naddala abobuwala be basinga okwenyigira mu bikolwa bino eby'obufumbo ate ne bafunirayo ebirwadde. Babadde mu nsinkano n'abakulira ebyobulamu mu disitulikiti ya Wakiso mu kwagala okuteekawo enkolagana ey'omuggundu okukolera awamu okutaasa embeera mu bitundu eby'enjawulo era bakulembeddwamu ssenkulu wa NAWAD Dr. Grace Maria Kentare. And we want to have sexual and reproductive health programs for the youth. Tusobola okuyamba abaana abawala, abakyala, basobola okubeera nga baziyiza ebirwadde nga HIV, embuto ze bafuna nga tebeyagalidde n'ebirala. When I talk of sexual and reproductive health rights, tulina okubasomesa basobola okwekuuma batya abalemu okuba mu buzibu nga buleeterwa ebintu bwe biti ebikwatagana n'obwenzi n'ebirala. Omutesitesi w'ekibiina kino Kentale Jennifer ategeeza abakungu ba disitulikiti nti nno basaanidde okukolera awamu okutaasa abaana b'eggwanga. Sira twagadde nnyo kati ku luno okuliteeka ku bavubuka abali mu mugotteko eyo, abaana bali mu masomero, ebintu by'okwegatta bali mu kubikola naye tebamanyi ngeri ya kwekuuma kubanga bali mu kusisinkana okusomoozebwa kungi, tebafuna ddagala, tegabatuukako, amalwaliro weegali naye batya okutuuka mu malwaliro ago, obukuubagano obusukkirire, ensonga z'obwenzi, abaana abawala beegaba eri abasajja nga bakyali bato ngati tebamanyi bituufu ki bye bayinza kukozesa okwekuuma, tebagenze kwekebeza. Omumyuka w'akulira ebyobulamu mu disitulikiti ne ku by'obuyonjo mu bantu David Ssekabuga ategeeza nti disitulikiti ekyalinawo obuzibu mu by'ensimbi nga kyekimu ku ebyo bibalemesezza okutambuza emisomo n'okulondoola ebikwata ku by'obulamu bw'abantu. Meeya w'ekibuga Jinja Kasolo Peter atabukidde nnyo abakozi ba gavumenti baayise basemugayaavu agambye nti be bavumaganya ne gavumenti nti neeremereddwa okubatuusaako empeereza ennungi. Kasolo munnakibiina ky'ennyupi agambye nti azaafuna okwemulugunya okuva mu balwadde abagenda mu malwaliro ne batasangayo basawo so nga basasulwa bulungi buli mwezi. Ono alagidde akulidde ebyobulamu mu kibuga Jinja okufuba okulaba nti abakozi babeera ku mirimu gyabwe ate era baweereze nga bwe bateekeddwa.
nendo kuba tegeza anti buli muntu woli kirone kisero kubanga onto saa ku report tubabawe Edward oliyo jam nota aganda yumusawo ebintu ebiye nendo kuuta saa wadimu oibi tulino obuzibu mu bantu baife imwe nti ebintu ifeka ibe tulimenti okukola nga abakulembeze mubivua kumwaja ku bintu ebindi nze nasala wo obansa ze okubanga ndi tambulira mainstream nti ndikwenda okutegeera ebyobulamu bw'abantu ndikutambula bitya na waile directive jinja system medical officer to ensure nti abasawo balina okuba mu malwaliro mu kiseera kye bateekeirwa okubanga era nga mu nkola yaife tulina shift ey'emisana ne shift ey'obwire nti emisana erina okuba yabasawo abaliikola n'obwire abasawo abaliikola era ndikwenda abantu muntegeeze munkobere nti bwebanga eriyo abasawo health center yonayona okuva ku health center 3, 4, 2 any health center weya nti jinja state council limenti okumaninga abasawo okubanga bali mu malwaliro okwida n'abantu baife. Kasolo agambye nti obulamu bw'omuntu kikulu nnyo kuba tebuzzikawo singa bumala ne bugwawo kwe kujjukiza abasawo bajjukire ebiragaano bye baakuba nga bakyatendekebwa. Minisita ebyamawulire era avunaanyizibwa okukunga abantu nga yemwogezi w'obwakabaka oweekitiibwa Isaiah Kazibwe Kitooke akukulumidde nnyo abazadde abakutogera ebitone by'abaana nga babamma omukisa gw'okubigezesa. Mbaka bwati semu na maulide wakabaka Samdi Kasolo kuntiko ye mpaka zemi zanyo masumerezi wade kuchisawe cha wakisha mu district wakiso zoni ye matuga sabi abazadde okuwuliriza abaana baabwe na dalabwe gutuka kubitone. Omuzadde ekitone ky'omwana yenna kitandikira waka ntwala wati abaana babatuka mu masomero ebitone ebirala babirabira mu masomero nangini mfu yakwata wawunya bwoleba ng'omwana ekitone kye kiri mu mpira kuba kiri mu kuyimba kiteke mu amaanyi nga bwoba nibate oteka mu kitone ky'oli omwana ti asoma nnyo mu somero ebintu ebirala bitali bya kitone teka mu amaanyi bwoleba nga musambi wa mpira mwongere mu sente bwoleba nga muyimbi mwongere mu sente. Avunaanyizibwa ku by'emizannyo omuwakiso Gerard Katamba asabye abakulira amasomero obutazannyisa bitone kubanga kyafuuka kya ttunzi. Mukulu w'essomero lya Kyaddondo SS nga batutte ekikopo ky'omupiira ogw'ebigere Haji Ismail Waliga agambye nti ebyemizannyo biyambye nnyo okwogiwaza abayizi n'asaba abasomesa bonna babiteekeko essira. Ng'essomero twasalawo tuteeke ebyemizannyo ku mwanjo olw'ensonga nti abaana bangi nnyo ku mulundi guno abalina ebitone eby'enjawulo ng'ate mu bitabo si balungi. Ffe tulowooza nti omwana asobola okubeerawo n'abeera ow'omugaso eri eggwanga eri famire ye eri abantu be bonna singa abeera aweereddwa mu kusookatamu byemizannyo. N'olwekyo abazadde era mbakubiriza nti abaana timbasimbira kuuli timbazibikira mubaleke beetabe mu byemizannyo eby'enjawulo. Samuel Senkai Nyanza kulira essomero lya World Ahead nga babadde batesitesima mpaka zino akaatizza obukulu bw'ebitone. Kyaddondo SS situkidde mu kikopo kino ekubye World Ahead goal 4-3 mu penalty mu kubaka Kakunguru High School Bombo ekubye St Mary's Megadde obugoba 2-17 Matuga Hill n'ekuba St John's SS obugoba 3 mu volleyball ate Misinde nejuwangulwa Sacred Heart SS.